Mukama tacha kanga luli na jana kakubisa kane tulabo omuliro oba nalabikira abantu kati akuwabu ibirowozo nola batagi TV nola program mulimi no mulunzi mukama wange nofuna obugagga au notandikira oka kati chobolowoze zacho nacho obokola mukama ajja kuba akuwo mukisa olwa lero tugenda kwa tunulide ekirime ekyenanansi era jolia nowomerwa no gamba kawosale kumukuto era ganda kugamba tuchali kayunga egalidaya mairo chinana mwe munamba tukunguze ni tukafika tukutuseko programu tuli bwamulamira village e Galilaya jituli ndi ine mwana mulenzi agenda kubanga tuisa munanansi gwe tutandise naye olunaku olwalero tumanye nanansi eno gwe jokusanga omukatale ko ba musiteyo joli obaguru obakampala elimu etya ekuletya biti ebijigenda ko nebirala ebiringa ebyo so ne kugamba mwesi gwa David nze muwereza awo osibyo tyano kulika yo muchachi gwe ayiseyo ataiseyo manyi wabadde we bizibu zibu naye mukama yakubijjawo Sunday jojja kusobola ogenda okubanga omusinza kuliete mukwano ndiwa kwe balikola mpala mpala eno program bajito mulimi no mulunzi ya Tagi TV musiyo naye singa kati ndagala ombulize kubala iba Tagi TV babuze ko babulira amanyago tutandike nanansi abalali ba Tagi TV ne yanza tutusako mwami ono amanyagange bambita William Sembusi. William Sembusi. William Sembusi. Okay. Kati mukulu Sembusi. Mukulu abali mwana mutoli muvubuka. Abalala je bandiveredde mu betting, abali mu filimu gwe. Oli mu nanansi. We bali kuba mukozi. Gendera wo kyali muto manyo jagagawala. Kubeje emyaka joli ko kati experience jokola ki? Jofuna era yensonga lwaki njagadde nnyola bikire ku mpewo za Tagi TV n'omuvubuka ali eyo laba omwana ono gwatandikidde guluza nagenda okweza emyaka 3-4 guluza n'aba ali luddawa bwabanga ali mu kintu kino bwekiti ekinyirira bwekiti experience ajja kuba agifunye kakati enanansi zino bazirima batya enanansi zirima zina buzibu bw'amaanyi kiri nti oba ofunye ensigo gye tuyita endokwa tezirina bulabe buli awo nti oba ziyina ensobi nnyingi ze zigenda okutuusaako mu byo zirina amaggwa amaggwa ky'ova olaba mbeera mu giraves oli mugezi nnyo ogambye tufune endokwa endokwa eyo efaanana etya eba mu nsigo ebanga nsukusa ya kitooke endokwa ebeera etya ndokwa nsobola okugikulagako wano soko jindage endogwa jitugire yo tugirabe ndokwa leka nkufunire kwene nini ya nkuru wano oleyo ye ndokwa jitusimba ino jensimba kakati ekinya egena mu kifanana kitya ekinya kiba nkumbyemu wansi wansi nkumbyemu kati okuva ku kikole ekirala okutuuka ku kikole ekirala wabaawo bbanga ki kuva ku kikolo nga olaba eno neno futi emu wansi awo futi emu emu wano bweti emu weti ekinya wali kika nkumbi emu kika nkumbi emu n'okolawo futi nkumbi emu kakati ate okuva wali okutuuka wano waliwo obugazi ki obugazi obuliwo buno bwe tuyitamu kisinziira ku ttaka ly'oba ogiteekako nebyo mwebiri mwebiri lwa nsonga liyinza okubanga naawe likulabikira nga terijja ddyu wamaanyi nnyo we libanga ddungi nga nenewaffe kyovola atukola fuuti wano nnya wano ziba nnya fuuti nnya kati wotuuka ogisimba wabula babadde wetaagawo oba n'obuguwa tufaayo tujja kubituukako ebyo gwe kati nnyonnyolaawo wali byoyagala tujja bikola mu pulakitiko mu maaso awo n'osiba akaguwa osiba akaguwa okasiba kuno ne kuno kyovola bakaba kayitamu wakati awo nentema kulya ekinnya ne kuno kuno ne kuno bakaba akaguwa wekali wakati awo soko leke olinga ngamba nti ziba la, ziba ebinnya bibiri bibiri oba muli mulayini bibiri ziri layini bibiri weziti eno neno eno neri eno neno kati akaguwa ogambye kabeera wakati kabeera mwawo wakati kakuyamba ki kakuyamba okukwata layini eno bakanga wogira bantu tegenda weti tekyamye teri muzigizaga kati akakaguwa kekalina obeerako kokuteekako omuti gwa fuuti nnya n'ogwebasawo ne gutuuka ku kaguwa akalala fuuti nnya konookasiba n'okatwala eyi naye oba opimyeyo fuuti nnya kitegeera kati n'otandika osima otema kuno ne kuli kuno ne kuno ku fuuti nnya ogenda ofundikira nga wano osigazaawo ssatu
Masatu chitundu. Ekitegeeza kiri ekinyana kino ekyenyana kiba kitutte fuuti kumpi namba wano kitwalawo ekitundu ne wano ekitundu n'osigazaawo fuuti ssatu ng'olukoba lw'omu nnyumba fuuti ssatu kakati kino ekirokwa kino nkijja ku nnanansi ng'emaze ebbanga ky'obukulu oba ninawo ensimba empeke ne kituuka wano ne ndyoka nkisimba teri mpeke yaakyo Kino ekinanansi kyennyini ku nnanansi gy'oba osimbye kati y'eno ngisimba nga nto ne ngirabiriro okkula nga olaba ne sizza kati yo mukusa kwe kumpa gye bayita ensigo endokwa yiino era ogiraba emala kusa neryokereeta endokwa emala kusa kati olukula y'endokwa neefubutukayo yo weekula kati wojjako eno nga ye eri ennanansi etandika olabirira kino endokwa endokwa ekula wetuukamu eno sayizi eba etuusa osimbibwa weba eri mu sayizi eno ogyolaba eno kandikulage eyo eno togijjaako eba ekyali kati tugambe kati efudde nebanfu okay neeba etuuse neesingako wano kati mmanya ntya nti etuuse buwanvu oba buwanvu kati naye nsobola okujjako endokwa ng'eri tennayengera tekisoboka kuba yo okukola ekyo okujjako endokwa ng'eno tennayengera ennanansi eba yafa kati yo weefa eba erabiridde kino okasanga nga katini bakafiira muli we kati katini zino endokwa zaakayitako ezikanyigiramu kyova olaba buli ndokwa gy'oba buli wojja endokwa eno weeti ennanansi eba yavaako kati kitegeeza okujjako endokwa etuusa okusimba ennanansi erira kubanga emaze kuvaako nga yayengera neevaako bwe batennaba kuvaako eba ekyali nto endokwa ndowooza ozirabako muno nziraba gy'olaba eriko endokwa nto kakati ennanansi yaffe eno endokwa mmeka zendekako kuba kati ndaba okwo kuliko kimu bibiri bisatu endokwa ssatu oba sayidi yeri sirabayo oba eriyo simanyi kuno kukikwene eriko eyengedde kati nzino ndaba ssatu endokwa neeri waliyo endala mweziri eno neeno ssatu nnya ttaano ziriko ttaano kati nina kulekako mmeka okuvaayo obulungi zonna nina zirekako weba ekuze kyansonga osobola ozijjako zonna kati olaba eriyo kasite ennanansi evaako zeeyongera tezibe ezo zokka ttaano kati olaba eri etaliiko zimala nezeeyongerako nezibeerako olusinga kkumi mwenda munaana awe kati kyogamba teddamu kussaako nnanansi ndala eddako kati zino ozijjako zonna lwa nsonga tosobola gireka wano waggulu tunuulira ng'eri wano waggulu ng'ate sizza ennanansi ng'eyo gy'okutte wano erina buwagizi ki obusobola ogirwanira ekisoboka ezo ozijjako gaba magobago kati namba bbiri gw'eba erina yo emuleetera muno munda wansi kuba tezinnaba kuleeta namba bbiri namba bbiri gy'ali enevaako esooka kati yo wano wansi ereetera wano eno endokwa nejja weti eyitirana muno yogiraba nti yegenda okuba namba bbiri yeefaanana yeefaanana yo ejja n'amaanyi agasinga ku zino endokwa za waggulu ebeina evira wali eri mu ttaka wansi eri ku kikola eri ekozesa ku maanyi g'ettaka eri esobola kubeera eno waggulu n'essaako bejja kumenyeka egwe emenyeka n'egwa neweba temenyese gwe mwennyini ng'oyitamu newoogikoonako bukoonyi ng'oziggyamu omuddo ozikulamu egwa kati eriyo eba yanjawulo ogiraba eyo yeeraga kakati eryo n'ogirekako zino zonna n'oziggyako ate era ziddamu ne zikuwaawo laawundi endala newe ziba endokwa nga nnyo oba ttaano ko kwennyini kw'oba ojje vaawo eddamu n'okwongerako eno ng'ate n'eri bwekula eri naye ejja okkula ekuwe ennanansi oginogeko ate eddemu ekuwa endokwa ng'ate n'eno bwekuwa eno eba yalekera okkuwa kati eri weetuukira okwengerera n'ogiggyako eno yeeba kano akalimi kamu kaba kaakala nyi gonna kuba gaawamu galekera eri nessa ebisobole okuba ennene ko ne kakala kati oba olinda kulya eri ku eri eba ekomyewo ago ge maanyi g'okuba n'omuntu ng'amanyi kyakola ng'alina ekisipiriyensi mwana muto naye bw'akunyonyola ogamba nti no yakulira mu nnanansi okuva mu buwere paka naye nga ebyo byonna ayize bizige ataddeyo obulamu bwe bwonna nenkwebaza webale kubanga weekumidde ku Tagi TV oli mulungi mukama akuwadde ekiseera akuwadde amagezi kitegeeza ogenda gaggawala kansuulewe tunaamalira pulogulaamu eno mu ddakiika ng'ana ku ataano
ojja kuba olina kyoyizeemu ng'ate naawe osazeewo okutandika. Ky'olabyeko ky'oba okola oba ate nga obuvumu nabwo olina okubanga obwongeramu. Gwe nno ova ku bino mbunze nasoma ebitabo nina diguli ngenda kunoonya mulimu mu office ani agenda ogukuwa. Kakati ojjeta otwala ogwange nze ali mu pulogulaamu mulimi n'omulunzi nveewo. Nedda ate n'abatulaba naawe kennyini okyanneetaaga olw'experience gye ntandise okuwa naawe gy'otandise oba okubanga olaba kakati bino bye nkuwadde byoba otandika munnange okubanga naawe okola Yesu okusoma kulungi naye era ne bw'oba oli mu ofiisi eyo era baako nekyokola ekirala kuba munnange bw'otabeko na kirala kyokola ojja kulaba ng'ebintu bikubulako nga bakubuuza munnange sente zino ziri wange otunula bino ebintu bye twakuwa ab'egindi biri wange otunula munnange ebintu bikusobeko eruzira si walungi n'omulundi n'ogumu y'ensonga lwaki Mukama Katonda yajja n'atuwa omwana we Yesu Kristo ate tubeeremu ak'obuntu tusobole nga tusobola okukola ebintu nga bino nga munnange ate togamba nti nze njagala za kumukeeka nkyalina omwana muto nnyo era atuyisaamu naye nga pulogulaamu gy'olimu agiyita omulimi n'omulunzi 0704-18-2-89 gikubeko ng'oyagala kulanga ne Tagi TV, oyagala kusponsalinga pulogulaamu eno, oyagala tukukyalire ku nnimiro eyo nga bwe tuzze wano e Kayunga, tukubireko ku ssimu eyo. Era ne kugamba genda ku YouTube, teekamu omulimi n'omulunzi. Ye pulogulaamu yokka gy'ojja okulaba eyeetengeredde wano e Uganda era eri ku mutindo ogw'ensi yonna. Ye pulogulaamu ennene eri wano mu Uganda ey'obulimi n'obulunzi. Tukyalina omwana atuyisaamu, pulogulaamu twakagitandika, peeri n'ekitabo. N'omwana oyo muyita akubeere kumpi bw'aba abaddewo gwe nkwagadde nnyo. Tweyongereyo mukwano gwange. Kakati tubirabye ensigo gy'eva, enanansi gy'eva. Kakati tumaze tugenda okugisimba ekinya kiri ky'otugambye. Yeetaagamu ebigimusa oba nedda? Ebigimusa? Ffe kino kye ŋŋenda okuwa kiriwo ekityene waffe gye tuli. Bbaale eno. Bbaale, Kayunga. Kayunga bbaale. Ettaka terinnatuuka. Kuwaayo kuteeka mu kimusa. Dikyali gimu. Dikyali gimu. Kubuli Katonda obugimu bwe yatuwa. Yateekamu. Bukyali mu busobola ogirwanira. N'ebeerawo eti. Naye nja kuwa ekirala nti ng'osanze omulimi abuukako wali e Kayunga okudda Bukolooto Nazigo Kangulumira bazirimye ebbanga ddene. Waliwo emmwanyi. N'enanansi kati batandise okuddiŋŋanamu kati w'ogirima nga yo tokozesezzaako kigimusa kuba bye ebigimusa byetera okukozesaamu bya gundi busa nakakuta ak'emmwanyi byebigimusa byayo biri organic biri organic obusa n'akakuta k'emmwanyi temuteekamu bino bizungu bikemiko ebyoba otandise okwerimba kati obukuta buno mbuteekamu ddi obukuta ogisimba yo yennyini esobolaweza emyezi esatu oba ena netandika okukulaga wano ennimi empya kuba oba ogisimbye ng'ogisimbye etandika bino okugwamu amaanyi kati netandika okukulaga olulimi olupya nti luzze bwekikulaga kati oba obukuta otandika obuyisaamu no togirinda ate kukwata nnyo weekwata weetyo oba tokyasobola kugiyiba oliwoyiwa bugenda nga muno kati eba tennakwata ng'ekulaga bulazi nnimi nti zizze n'ogiyisaamu no mulayini awaali akaguwa kali wakati olina otteekawo oti layini neegenda n'okwata endala n'oyiwamu oyisawo wakati wooka toyiwayo nene bali toyiwaayo oyiwa wakati awooka kuba ekikuyisa wakati waliwo omutendera oguddako ku lwaki oyiwa wakati ekikugamba nti yiwa wakati wetuuka mu myezi mukaaga munaana ogina ogitemera zino enkonko z'olaba nti ye eringa eriko waggulu kanwe oba oyina ogitemera bw'ogitemera ettaka olisiko olizza kuno toliyingiza ate wateeka ki bukuta bukuta obukuta busigala bulabika olisika busisi n'olisembeza kuno ku mabbali wooti n'okolako layini nekuli nakwo n'osika n'ozzaako akuta ne kasigalawo nga kalabika oba obusa enkuba buli lwetonnya yo esike za wali wakati ndoozolaana ebikola byayo tetera kuwulira nnyo musana nga kirime kirala kakati obuliwamu emirundi emeka gumu ogogoka kati oliwamu bungi kyenkana ki nti ettaka mba sikyaliraba oba omansako bumansa ettaka oba tokyaliraba oba oyina bbaafu ogenda oyiwa nga ettaka w'oba oyiyewo oti oleka olibisse nga tolirabako nkuwagadde oli mwana muto n'ekyokulo kitegeera bulungi nnyo ate oli mu kusomesa abantu ba Tagi TV kakati
enanansi zino zirimu ebika. Ebika bimeka ulozi? Nze ebika byemmani ko biri ebika bisatu. Bisatu. Kati wano ku famu tulinako ebika bimeka. Tulinako ekika kimu. Kibayita ki? Kino namba bbiri kisa emirundi ebiri. Waliwo kisasi kimu. Asa omulundi gumu. Takuwanda kwa nyingi. Ne n'okusasa omulundi ogu. Ne wabeerayo ate kalokwa. Kalokwa buli akawulidde nti era kalokwa. Tekizaamu maanyi oba tolina kyogenda mufunamu. Ky'ova olaba nga tugula zino endokwa. Olina ofuna omuntu abimanyiiko. Asobola okulonderamu obwo bwe bayita bukalokwa. Buba butonotono nga buliko n'amaggwa mangi butono. Naye ate waliwo ennene ng'erika obuggwa bungi ku mabbali nga bungi nnyo naye nga yo nnene. Yo nayo yanjawulo kika kirala. Naye ko kali kaba katini katonotono ne wekakula ne katuka mu size yeno. Kaba kaluddeko ng'ebbanga likamazeeko lingi. Okay. Kati eno webanga wano eri mu myezi ebiri eri eba ya mukaago kukola kino. Kati gwe okagula n'okatwala ne okalabirira otya tosobola kukafunamu. Okay. Kakati yesu tuyiyemu obukuta buli tubulabye otemedde obukuta okugambye buliwamu ku bbanga ki ng'ereese enkola ziri empya. Ekulaga wali olulimi kisinziira oba ogisimbye mu musana esobola otandika n'enkuba myezi esatu n'okayiwamu myezi ena n'okayiwamu oba etaano. Tolina kusukka myezi etaano nga tolina kassaamu kuba w'ozisukka egenda leeta ziri ennimi zitandika okwagala okukwatagana. Bwe ziba zitandise okwagala okukwatagana ojja ate kuyiwanga muno. Kaakati olina ky'oyogeddemu nti oyinza okusimba okw'omusana oyinza okusimba okw'enkuba. Omusimbi yandisimbye wa watuufu? Omusimbi musimbi w'ennaanansi teriiko sizoni nti ogisimbira wano. Eringa ntangabuuzi? Yo mu musana ne waba January. Ujiseka yisimba busimbi kuba yesanga enkuba enendo kwa chenkuwa ko ndi nsobola jiwa kula kumusana nebirawo emyezi esatu awo wansi awo erina ate okwenkuba osobola kiwangalawo kyovola bayo tayina sizoni osobola jisimba mumusana omungi nebirawo. Kakati okuko nga tunatuuka kukukoola akatusoke tugende n'okukoola njikodde ntya era njikodde ddi kuba olina emyezi egyo gyogibaliramu egyo njiraba omuddo guba tegunnamera mba nakoola dda nkoola ntya nkumbi nkumbi eba eyitamu enkumbi nkumbi kati mulimu waliyo eddagala lyazo naye ffe wano tetulikozesa muli kuoganiki kuba woba olikozesezza ezo enanansi osobola ogituukako nga nnungi weetyo n'otuuka ogisala munda olw'eddagala liri wakozesanga erina amaaso geekweka ne gasigala muli munda tegavaayo nga lino woolaba we livuddeyo wano lisigala eyo munda ne lifiirayo yo n'enyirira kungulu bebaana bagula ennaanansi n'agisala ng'enyirira nga munda erina amabwa aga bulaaka kiva ku ddagala liri eddagala buli kuba ye ogenda leeta afuuyirayo waba wanene tajja kugamba nti kankubire wansi wokka ajja tuuka nga ne muno gwameramu ng'alina obuusa ng'afuuyiremu namu adde n'eno zo tezoonooneka n'ezzo zifa kiri kiri munda kyenyini kati weeba nto ky'ova olaba ng'eyo ento amaaso gali agamu gagaanirayo tegavaayo ne galekayo amabwa gali kuba ne woba ogisaze eri eriiso erivuddeyo liraba lirimu akantu wakati akakaluba akakalinga akalimi kasala nosala oba tokamazeeko kakufumita omumwa ng'ogirya kati suubira wekaba kasigaddeyo eri munda kalina okukolayo era eri ebbwa kyosala n'osangayo ekya bbulaaka. Nnina mukulu Sembuusi mwana muto naye kyategeera ku nnaanansi muganda wange kyo kituufu nnyo ddala era nkusuubira bwe tunamalira pulogulaamu eno tujja kuba nga tukwatagana naawe nnyo ddala 0704 18 82 89 YouTube gendayo omulimi n'omulunzi.